Kino kyekyali Emisiri. Abataagala kusoma Bayibuli, abalowooza nti Bayibuli buli kaseera egamba forgive, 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 forgive. Kino kyekyali Emisiri. Katonda yakuba Misiri n'amagero, yagikuba ensowera, n'agikuba ebikere, yagikuba ebintu 10 n'esigala nga tewulidde, naye nga yasuubizza nti n'omukono ogw'amaanyi Falaawo alibaleka. N'agamba okay, bakyalina emputtu, kati buli nnyumba kebeeremu omulambo. Bakyalina emputtu, buli nnyumba kebeeremu omulambo. Buli mubereberye e Misiri bwakya ku makya ng'afudde nga teyalwadde, buli mubereberye. Falaawo n'alyoka agamba Musa n'abaana ba Isiraeri nti kati mugende musinze Katonda wammwe. Tuteekwa okusinza Katonda mu mirembe, tuteekwa okukola emirimu gyaffe mu mirembe. Omubi bw'osirika akumalawo, naye bw'okoowoola, ennyiriri zigamba nti bwe nakoowoola Mukama yampulira. Zabbuli 34 olunyiriri lwa 6, Dawudi agamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira, n'amulokola mu nnaku ze zonna.